Bwechtyo nate wasizotia omulungi ampuliriza webali kukumira ku Project Media TV gwe atanaba ku subscribing akankusabe ogende maso chikole mbwangu nyo tusobole okwongera maule gaffe aga entertainment sakona aga sports gasange ku projectmedia.com wali amawulire amalungi ate amanyuvu ennyo gotasanye kulabikanga muganda wange mwenyinaze ogenda maso osuwe nkubuzako yonajo sinzi ogenda maso noktuliriza oboli Dubai kata Saudi Arabia yonajo sinzi ogenda maso noktuliriza banange webali nyo webali Zala. Njaga lo kutegeza nti ate ensonga za James Mubiru ono councillor owa NUP’S owa National Unity Platform gwe nebatu sako wano nebategeza nti embera ye teyali nnungi nomulundi nogumu yafayo na wandika nagamba National Unity Platform leaders nadaruba Kyagulanyi Ssentamu sako ne Mathias Mpuuga sako naba leaders abalala tebamuyambye tewali buyambi bwonna bwe bamuwadde ne kutegeza ne kugamba nti yafayo na wandikira Nabanja namugamba munange Saba onyambe ompe obuyambi kubanga abantu bano baganya okulabikanga natera banyamba nenge okutegeza nti ensonga ze mu kiseera kino bagala kulabikanga abawa obujulizi diro yagenda mu AGAKHAN hospital asobole okufuna obujjanjabi kigambibwa nti ebintu bino yapanga bipange nga ina sente zayagala afune batyo ne bamuwa sente naye njagala okutegeza nti aba NRM sako naba National Unity Platform bagala kulabikanga nate abawa obujulizi buveyo obuleka nti dala kitufu yagenda mudu oluvannyuma lw'okumuwa sente empitirivu ennyonyo asobola okulabika nga agenda mudu mudwaliro kizuuliddwa nga omukulu ono yagenda maso bwatyo nalimba ku nsonga z'okulabikanga nate yetaga okulabikanga afuna obujjanjabi bagambye bagenda mutwala mu mbuga z'amateeka aveyo abitebya bulungi nnyonyo ddala kubanga munange yagenda maso nalimba nti aba National Unity Platform tebalina kye bamuyambye bwatyo nawandikira Nabanja namutegeza nti munange nsaba ompe obuyambi kubanga abantu bano tebanfuddeko n'omulundi nogumu ngate nkolaganye nabo ebanga dene webatyo bagenda maso ne bansiba ne malayo akasera kanene mu biseera by'okulonda bwatyo bwe yagenda maso nakabirira Nabanja n'enjagala okutegeza nti munange ebintu ebirala bigenze maso ne bizuka ne bagamba nti omwami ono kigambibwa kubanga nti yalimba teyaliko mulwadde n'omulundi n'ogumu bwatyo aba National Unity Platform nga bakulembeddwa mu pulezidenti waabwe wa NUP’S Kyagulanyi Ssentamu ssaako ne Mathias Mpuuga akulira oludda oluvuganya gavumenti bagenda kulabikanga nate bazambalira ku mugongo nga nswa basobole okulabikanga nate era abitebya bulungi butye bagenda maso ne batamuwa buyambi ate baba amuwa obuyambi sente yazite kawanja kuba na ten kuongera hiyo mu maulile amalatova wo wekumire ku Project Media TV amaulile gafe aga entertainment sakuna gaga sports gasange ku projectmedia.com wali amaulile amalunji gwota sanyo kulabika nga muganda wange mwenye naze ogende maso osuwe kanzije